Jjajjaffe Kawumpuli y'ani? Kawumpuli atudde mu myaliriro ebiri, omwaliriro ogw'obutonzi n'omwaliriro ogw'obuzaale ogw'omwana eyazaalwa, era nga omwana eyazaalwa yabula bubuzi, eyaliko amaanyi mu bw'omusambwa yabula bubuzi. Kawumpuli owookubiri teyaziikwa, yabula bubuzi. Omulembe ogwaliko Kawumpuli ng'ebirwadde bye muwulira, simanyi kipumpuli w'enkoko. Kipumpuli bulwadde obwo bwasigalira kulumba nkoko. Bamuyita Kawumpuli ow'enkoko oba kipumpuli. Nza kipumpuli obulwadde obwo obulumba enkoko bajjajjaffe baabusigaza oba ne gye buli eno. Obulwadde obwo bujja kiba ngeri ya kisanja oba kiwenda ne kirumba enkoko. Bwe kityo ekirwadde ekyo kyali ku bantu ku mirembe egyo mu biseera bya Kawumpuli ng'azaaliddwa oba ng'ali mu lubuto. Ekirwadde ekyo bwe kyalumbanga ensi, abantu bangi baafanga, era ekirwadde ekyo kyayitanga ne kinne waakyo. Endwadde zaali bbiri. Endwadde ey'okubiri yakwatanga ebisolo, ebiwuka n'abantu. Endwadde esooka yakwatanga bantu bokka. Abantu balwalako Kawumpuli naye nga baali tebamanyi kijja. Ekijja ekyali kijja, waaliwo omwana eyali alangirirwa agenda okuzaalwa oba omwana azaaliddwa y'ani, nga bwe twabasomesa ku mulembe gwa Kiwanuka ng'azaalibwa ti ensi n'enjuba yasembera. Ebintu byakalanguka, obugimu bwasaanawo, ensi yabeera ya lunnyu, olubabu lwali lungi mu nsi ku mulembe gwa Kiwanuka ng'azaalwa, okulaga amaanyi nti waliwo amaanyi, waliwo omwana ajja naye ng'ali bw'ati ne bw'ati. Ne ku mulembe gwa Kawumpuli bwe kyali. Era obulwadde bwa Kawumpuli tubulaba bwalumba abantu envuunulabibya emirundi ebiri egitali gya bbanga ttono. Waliwo Kawumpuli eyalumba abantu eyalabwako abamu ku bajjajjaffe emabegako ebyeya ebiyise, era nga abamu ku bajjajjaffe abalina emyaka 100-120 basobola okwogera ku bulwadde obwo. Abamu bwe baba nga bakyaliyo mu nsi nga baweza emyaka 100-120 basobola okwogera ku bulwadde obwo. Kyokka eriyo obulwadde bwa Kawumpuli ate obutali mu myaka 100 nga bwo bwali bwa dda ku mulembe gwa Kawumpuli ng'azaalwa. Okitegedde emirembe egyo abaana abaazaalibwa baali baweereddwa amanyi g'emisambwa ba Mukasa, ba Kiwanuka, ba Musoke, ba Kibuuka, ba Ndawula, baani. Emigigi egyo waliwo obulwadde bwa Kawumpuli bwalumba abantu naye nga buzze bwa mirundi ebiri. Obulwadde obusooka bwali bwo bwa bantu bokka, era nga bwe bukka bwe buti nga bwe mugayaalirira omuntu abafaako, nga bwe bunaakwata omuntu ekawungezi n'aba ng'afudde, bumukwata n'ayongobera n'ayiriitira, ekiro taasulewo taakeese, bwe mugayaalukira ku makya omuntu oyo mukalu. Yali Kawumpuli eyajja, okitegedde, okusaanyaawo abantu. Bwonna nno bwali bunyiivu okuva ku bantu b'ensi, kubanga omulembe ogwaliko obunyiivu Ndawula atuuka okugenda ennyiize awulire ng'Obwakabaka bumuyinze, era abamu bayitayo Nnyinze, abalala bayitayo Nnyiize. Amannya gombi matuufu. Ndawula ng'ali ennyiize yawulira nga obuzito bususse, emigugu gisusse, Obwakabaka obwamuweebwa buzitowa. Bw'aba mujaasi yandibadde awanika n'aga nti ensonga zinnyinze, ayi kitange zaayo bye wampa. Eriyo n'abalubaala abamu olwaleero asobola okuwanika emikono n'aga nti kitange bw'oba owulira liisudde n'eddunda Namugereka, nkusaba ontikkuleko kino kuba kinnyinze. Kale no Ndawula bwe yayisibwa ng'ali ennyiize oba ennyiize. Mannya go gombi makulu era matuufu.
Kakati ku mulembe gwa kawumpuli obutalabika bwali bunyiivu olw'abantu okugenda nga bava ku mulamwa. Omwana yajja n'ekirwadde ng'azaalwa oba ng'akula kyaliwo ne mu kukula kwe. Ekirwadde ekyo kyakwatanga abantu, muntu n'akwatibwa n'ayiriitira n'assa nnyo, taasolewo taakeese oluusi ku makya nga mufu. Obulwadde obulala bwakwata abantu n'ebisolo n'ebiwuka. Obulwadde bwakkira mu nsolo, ensolo ng'esobola okutukako ebigere oba amatu. Omuntu obulwadde bwamukwatanga nga bwo tebutta. Obulwadde obutta bwe tuyita obwa kawumpuli. Obulwadde obwokubiri obwali tebutta naye nga bubonyaabonya bwe tuyita kawumpuli omugenge. Kawumpuli omugenge. Tulina kawumpuli eyeetengeredde, bwali bulwadde nga buttirawo. Ne tuba ne kawumpuli omugenge yakwata abantu n'ebisolo n'ebiwuka. Nga embuzi oba enkoko zisobola okukutukako amatu oba obugere ne bukutukako bwokka, ate era ekiwundu ekyo ne kiwona. Ekigere bwe kikutuse kisalirira mpola mpola okutuuka lwe kifuuka ekikoggo. Simanyi naye kawumpuli annumbi nga ntandise okukolola. Kaakati obulwadde obwo bwakwata nnyo abantu baakutukako obugere, omukono gwesaliriranga mpola mpola nga ne bw'ogujjanjaba ne gukutukako ne gugwa wali. Oba olugalo, oba olinaabeera n'engalo 3 ku kibatu naye ng'ebbiri zaakutukako. Mulembe ogwo gwali gw'abagenge, kawumpuli omugenge. Mu biwuka abaana abalyaguzibwanga obulwadde obwo baabujjanga nnyo ku misontwa, baabujjanga nnyo ku mayembe, ayinno amayenje. Obulwadde obwo bwakwatanga ebiwuka byate byafanga. Omwana baayitaayita n'asanga emisontwa ng'ena mu nnimiro, agenda alondalonda gy'afudde, oluusi asanze gukyalimu akalamu. Amayenje abaana baagasanganga gaalemererwanga mu bituli ne lidda ku ngulu nga we lifiira. Amayenje gano agagwa obugwi ng'enseenene gatera kujja kiro ssaawa 2-3, gaagwanga abaana ku makya ne balisanga likyalimu akalamu nga bagakuŋŋaanya ne bagasiika ne bagalya. Mayenje gabanga n'ekizibu nga galimu obulwadde obwo. Buli kintu ky'omanyi ekiramu kyateekebwamu obulwadde obwo. Abantu obulwadde obwo tebaabufunanga mu bwenzi, tebaabufunanga mu bukaba, baabufunanga mu byakulya. Obutalabika bwanyiiga ne buteeka obulwadde obwo mu byokulya. N'olwekyo obulwadde bwonna bwe mulaba olwaleero, obwa mukenenya, siriimu, namuzisa, ebirwadde ebijja bimerukawo, Ebola, kikuba mutwe, COVID-19 n'owulira nti kati yeeyozezzaamu bw'ati. Abamu ne bagamba nti COVID ayiyiziddwa bantu, abamu ne bagamba nti waliwo eggwanga erimu eriyiya COVID, abantu ab'olubatu oba empalana z'amawanga. Tetugaanye bwe muba nga abantu mubyogera, ffe oba ng'oli awo abantu b'owansi tubimanyi, naye naffe tuwulira oluusi ebigambo ebiva mu bantu. Tya obulwadde bukolebwa naye tetugaanye omuntu ne waba yabukoze. Omuntu mu nsi, buli muntu gw'olaba aliko amaanyi, aliko obutalabika, buli muntu alina omwoyo, buli muntu alina malayika yemutambuza. Era omuntu ku nsi aliko nga kiwuduudu, aliko nga mmotoka evugibwa obuvugibwa, ebyo byatalaba. Kyebava bakugamba nti ne bw'ofuna ssente nga zikuwala zireme kukozesa bikyamu, oyigganye bantu banno, otte bantu banno. Bantu banno bakabye amaziga naye nga gw'onoonya kubeera bulungi. Mu nsi bode gy'olaba etambula teyinaamu maanyi. Omuntu mu nsi afugibwa, abantu bangi mu nsi muno oyinza okubasomesa ku bya lubaale ng'oli yalaba w'amaanyi nnyo tabimanyi naye ng'ate abirina. Oluusi tebimubonyaabonyangako naye ng'ate abirina.
era aloota afuna n'obubaka era alina ebintu bimweyolekera byalaba ebyenjawulo. Abantu beerabidde, muntu atambula emirundi ebiri, olina ekitundu ky'omuntu ate waliwo kituyita omuzzi muntu, gwe muzimu. Muntu aliko omwoyo gw'okubiri, buli muntu yenna oli musanga yenna aliko zimalayika ezimukuuma, buli muntu aliko ekintu ekyokubiri. N'olwekyo bw'omala okumanya ekyo, ffe abalubaale bwe tumanya ekyo, tusobola kukaabya muntu munno ekikuyinze musonyiwe. Tulinamu n'abalubaale abamu abatannafuna kumanya. Mu lubaale munne n'amusobya, n'akuuma obusungu, n'ayomba ne yeekalamula, naye nga butamanya. Omuntu yenna aliko empewo, omala okumanya nti tuli zimalayika bbiri, oli aliko zimalayika nange ndiko zimalayika, ebimu tubifuula ize, obutaanukula bantu, obutayombagana na bantu, obutalumba bantu, oli ne waba akusobezza okitwala ize, omuleka, omusonyiwa. Okitegedde, be balubaale. Kakati abantu b'ensi okusomesebwa okwo tebakulina, oluusi oli talina kyamanya, oluusi mu lubaale, oluusi wabwe tebasamira. N'atunuulira bodde ye, afunye ssente agezza olubuto luyiseemu, oluusi avuga hama, oluusi alina akeedi, oluusi alina amaka gaggadde. N'atunuulira omwavu w'owansi n'agala leero kakati bano nina okubeefuga. N'osanga oli n'abonyaabonya bantu banne n'abakabya amaziga, naye ng'ensi bodde terinamu makulu. Bodde kyekintu enki ekiringa ekimuli, kyekintu enki ekiriwo envunyu, oba ttaka lye likussa munno, oba nsalosalo. Omuntu mu nsi ayinamu akatundu ak'olubeerera akatawera fuuti 5 ku 3. Ndowooza kabeera fuuti nga 9, ndowooza fuuti nga 9, ndowooza ku 5. Bw'obala eddaalo ly'omuntu weeriisiza fuuti nga 9 ku 5. Ekibanja ky'omuntu eky'olubeerera ky'olikungula mu nsi, omuntu alikungula fuuti 9 ku fuuti nga 5 bw'obala eddaalo n'embuga yalyo weeriisiza. N'olwekyo bino byonna ng'oli mulamu byappa bya nsi, bitwemalizaamu bwereere. Abantu ab'emirembe egize giyita nabo bazze bakayanira amataka, olwaliro tetulaba ku ndyo zaabwe. N'abaliwo olwaleero bagakayanira ne gaviiramu abalala okufa. Era ojja kusanga enkya ng'endyo zaabwe teri yazirabako, kubanga olufa nga ggwe obadde weekomya eby'obugagga, abaana enkya bakuswaza ng'oli mu ttaka ne babitunda ate ne babiddiza abaali bannyini by'abantu ne baddamu ne babigula. N'olwekyo ebintu by'ensi tebituyigganyisa balala, tebitukaabisa balala. Osanga omuntu ng'akaaba nga muntu munno, oluusi gw'oviiriddeko kukaaba kwe muddiremu, musonyiwe. Lowooza ku amafa nti bwe mba nfa ekijja kyange kiba n'embuga yenkana ki? Ly'ettaka ly'omuntu ery'olubeerera, kyekibanja ky'omuntu eky'olubeerera, era omuntu alifunako n'ekyapa, kubanga bwe bakuziika n'ekyapa kibeerawo nga tebajja kuzimbawo, tebajja kugulawo, n'ekyapa kikuweebwa ng'omaze okufuuka omufu. Entaanaayo, ekibanja kyo, eddaalo libeera mu fuuti 4 ku fuuti nga 7, kyokka embuga y'eddaalo eryo negyekwata fuuti 9 ku fuuti nga 5, ate okusimawo eddaala eddala. Kitegeeza nti ekyo kyekibanja kyo kuliko n'ekyapa, tekiri kuggyibwako. Emirembe n'ennaku fuuti 9 ku fuuti 5. N'olwekyo amataka g'owulira nti abantu baasenguddwa 3, 2, essente zitutuma ebintu bingi, essente kikemo kya ku nsi, naye omuntu bw'ofuna ssente wandibadde ozifuga ate n'osigala nga olaba muntu munno nti mwenkanankana mu maaso ga Mukama Katonda, mwenkanankana mu maziikibwa. Omwavu bamuziika era embuga y'eddaalo lyefaanana embuga y'eddaalo ly'omugagga. Akabonero nga bakuziika ke kabonero mu bulamu akakulaga nti twenkana. Nfunye ssente mu nsi mbeeko bulungi, nsobole okulya ku nkoko, nywe ku mata, munnange tagafunye, naye mu bw'obuntu maaso ga Mukama Katonda twenkanankana. Akabonero ako okumanya nti twenkanankana keeyolekera wano mu nziika. Genda ku kijja ky'abaavu, ogende ku kijja ky'omugagga, ojja kusanga nga fuuti eddaalo ze lirimu ery'omugagga n'ery'omwavu eddaalo ze lirimu. Kyekyapa ky'omuntu eky'olubeerera. Olumala okubula ku nsi, mugenda mu maaso ga Katonda yabalagirawo nti mwali mwenkana, ng'otandika kubuuzibwa bibuuzo, ng'osibwa emyaka gyo egy'olubeerera, toddamu kulaba ku nju, obeera mu kizikiza ekyawalumbe. Era kyova olaba nti
abalubaale tulina akatundu we tusamirira kabaka bulamu tuve mu kitundu kya Walumbe ekyekizikiza tudde mu kitundu ekyekitangaala nti omuntu ne bw'ofa omuzimu tegusigala mu kizikiza gudda mu kitundu ekyekitangaala. Eyo nno yensinza yaffe ey'obuwangwa n'ennono, eddiini yaffe yaliwo Nansangwa ate okugizza ebbali kwali kutuleetera amadiini amalala. N'olwekyo tubadde ku nsonga ey'obujjajjaffe, emisambwa kye ki, jjajjaffe Kawumpuli y'ani, okugaziya ensonga ezo zonna n'okubeera nti abantu balina okweteekamu ekitiibwa eri bantu bannaabwe, obuteeyigganya, okulaba munno ng'omusaasira, okubeera n'obusaasizi eri muntu munno atalina muwe mugabire. Teeka ssente w'olaba, teeka ssente we zisaanye okugenda, akaaba muwe gaba ku ssente, kubanga ssente era osobola okufa n'ozireka mu bbanka nga nnyingi ne zitakugasa. Wo omuntu asaanidde okuweebwa, sanga omuntu akaaba tolwana kumugoba ku ttaka olw'okuba olina ssente, mu kkooti tajja kukusobola. Ekyo kyo oba okimanyi. Ssente weeziri, mulamuzi ojjamu obukadde 3, ajja kutyemula butyemuzi musango nti gundi va ku kibanja ekyo. Ebyo byonna byansi birina ebiseera byabyo eby'ebibuuzo. N'olwekyo abantu baatondebwa mu bwakatonda, mu bw'obuntu, omusaayi gumu, abaana ab'endeemu eya Nakalaama, mwawula ebika bya jjo, tweyise nga tuli kintu kimu, akunyiziza musonyiwe, tolandagga maaso na lutalo, tokuuma bukyayi, oli waba kivuddeko naawe kiveeko, tokuuma lutalo, tokuuma mbeera mbi. Abalubaale bwettu bwe tusomesebwa ate bwe tusomesa abalala. Ensi si kuleekaana, ensi gireke n'ebyayo. Akunyizizza muleke, tambula ogende, tomuddiza. Eweetaaga okuyomba lekera lubaalewo ayombewo. Bw'oba owulira oyagala nnyo okuloga, leka lubaalewo alogewo. Bw'oba owulira oyagala kuvuma, leka lubaalewo. Entalo zo n'ebinyiizo birekere lubaale, kubanga lubaale tatudde tayinza kukuleka kukaaba kyenda, buli akuyisa obubi abeera ali musasula. N'olwekyo abafunye ku ssente muddemu ak'obuntu, mube n'obusaasizi ate n'okusonyiwa. Bw'oba olina abantu b'okaabyeyo basonyiwe, basaasire. Ennono lwakuba twagisuula, ne singa abantu tulina empisa mu nsi yaffe Uganda, Buganda kutwaliza awamu. Singa tulina empisa, naye lwaki tetulina mpisa nti ennono n'obuwangwa bwaffe twabisuula? Kuba bw'osamirira bajjajjaffe bakukuutira lubaale ngazze, obutaanukula muntu, obutayogera bubi, obutayogera bigambo bisobola kuleetera munno bizibu, okwesonyiwa oyo abeera akuggulako olutalo, okumulaba obulabi. N'olwekyo bantu mwe tubakubirizza bwe tutyo. Kakati jjajjaffe Kawumpuli twali twogera ku birwadde, abaana n'abantu abakulu. Endwadde eyo yali esinzidde mu byakulya, era ebyokulya byattisa abantu bangi. Naye kyali kigenderere, waaliwo obunyiivu mu butalabika olw'abantu b'ensogena nga bava ku mulamwa. Endwadde ezo zajja ziranda okutuukira ddala ku ndwadde ze tulaba oba ne zituwuliddeko emabegako, empanama, enziku, endwadde z'abazira, okutuuka ku Mukenenya Namuzisa. Ate Mukenenya Namuzisa najja yetondekamu obulwadde bwa COVID-19. Okitegedde, wadde obulwadde muntu asobola okuba bweyizza naye lowooza ku ekyo ekisobola okuba nga kimutumye. Kuba omuntu agenda okufuna endowooza yeegattira wamu ne malayika ye, era tukowoola emyoyo emibi ne gituvaako ne tusigaza emyoyo emirungi egy'abajjajjaffe emiwabuzi, emirambulukufu. Abantu bulijjo batembebwa emyoyo emibi. Tulina emyoyo egiyitibwa sitaani, ate tulina emyoyo egiyitibwa egyaffe Nansangwa mu nnyumba z'obujjajjaffe mwe tusibuka mwe muva ekintu lubaale. Emyoyo emibi weegiri n'emyoyo emirungi weegiri. Omuntu bw'atembebwa omwoyo omubi, ekivaamu akola ekitasaanye, era asobola okutta muntu munne, era asobola okugobaganya muntu munne ku kibanja n'amuleka mu bbanga, ono yaafune waabeera. So ng'ono ayina tabuliddwa waabeera, n'ate n'agoba oli ng'akabanja kaayina era ono akeddize, naye nga tabuliddwa waabeera, gwagobye n'asigala mu bbanga n'amaziga. Kale tulina emyoyo emibi egitutemba, tusaana tugirwanyise, tufune obusaasizi ku mitima eri bantu bannaffe. Ekyo nga nkivuddeko
tubadde tukyali ku ndwadde eza kawumpuli. Jjajjaffe kawumpuli yaani? Yajja n'endwadde ezo za mirundi ebiri, endwadde z'abagenge. Obulwadde baabujja ku byokulya muli amayenje, emisontwa, ebisolo. Bwe walyanga embuzi ng'erina ekirwadde ekyo eky'abagenge nga mwenna mugengewala. Okutukako okutu okumu n'osigaza kumu, okutukako engalo nnya n'osigazaako emu, okutukako obugere bubiri n'osigaza busatu, okutukako omukono n'osigaza gumu. Era abantu buli lwoloota omulema, kati kino njala mukifunemu enjawulo. Waliwo obulema obwa Kabaka Wannema oba Kaddu Wannema. Kaddu Wannema Kitinda Ssemusulo Wannema, ago gonna mannya ge. Omulema akubanjiza mu Bwakabaka Wannema y'atya, n'omulema akubanjiza mu Bwakawumpuli y'atya. Singa oloota omulema ng'akutte emiggo ebiri naye nga okugulu okumu kwa kitundu, oyo taba Wannema, oyo abeera mu Bwakawumpuli. Kawumpuli atambulira mu bulema obukutuseeko ekitundu. Obulema bwa Wannema, bw'oloota omulema yenna, omulema aba alina ebitundu bye byonna. Amagulu gaba geeweta oba nga geezinga oba ng'atambula ayavula, oba obugere butono bwakogga nga muto naye nga mulema ajjudde ebitundu by'abirina. Oyo ye mulema owa Kabaka Wannema. Era bw'omuloota Wannema aba akusaba emiggo oba ng'akubanja oba ng'akuyita. Bw'oloota omulema yenna nga okugulu okumu kwa kitundu wadde atambulira ku miggo, Kawumpuli aba akulumira mu bwa Wannema. Emiggo n'okugulu okumu kwa kitundu, oluusi yafuna akisidenti, oluusi yalwala bulazi okugulu ne bakutemako. Obulema bw'ekikuggu oba obw'ekitundu, abajjajjaffe Kawumpuli nga abanjiza wamu ne Wannema. Kawumpuli mu bwa Wannema. Bw'oloota omuntu ng'engalo za bitundu, oba olaba jjajjaffe Kawumpuli yekka ng'engalo za bitundu, obugere bwa bitundu, jjajjaffe Kawumpuli yekka. Oba n'oloota ekisolo oba ente oba nga kirina okutukumu, oba ekisolo nga kirina ebitundu ebimu ebitaliiko nenga byakutukako, oba olaba jjajjaffe Kawumpuli. Okitegedde? Gwe mulembe gw'abagenge. Omulembe gwa Kawumpuli kyali kirwadde nga kisaanyaawo muntu awangaala ennaku bbiri bw'aba nga bwakuyiritira kufuluuta. Ekirwadde ekyo kyadda mu bisolo okusinga mu nkoko. Era obulwadde obwo bujja biseera, era ebiseera mwe bujjira okukwata enkoko ne luli bwe butyo bwe bwatambulanga, bwagwanga bugwi, abantu nga tebeetegese, abantu ne basaanawo abasinga obungi. Obunyiivu bw'ebirwadde tebwakoma ku olwo, era bwe bunyiivu bwe mulaba kati nti Katonda yatwekweka naye era bwagira ekiseera anyiiga. Byonna ebyagwanga mu nsi za Iraaka, zi Babilooni ndoza kiri mu Iraaka, Sodoma ne Gomora, biki bintu eby'enjawulo. Ebyafaayo ebyo nno biri mu bitabo by'Abaminsani, n'ebyafaayo ebyo byaliyo, nabo balina obuwangwa nga ffe eno. Naffe tulina obuwangwa bwaffe era kuba tetwabukuba mu bitabo, nti Lubaale takubwa mu bitabo, era nze sobola kukuba kitabo kya Lubaale kuba Lubaale takkiriza kumukuba mu bitabo, kumusomaku, kubanga Lubaale buli ajja mu lumabu bwe. Kati bo abazungu oba abeeru bo ebintu byabwe babiteeka mu bitabo, era gye buli eno abantu abasinze ensinzo ezo bali ku bikwati bye basoma. Okitegedde? Ffe ate ffe tuli kuzimalayika ezitulinnya ku mitwe. Okitegedde? Bo bano bonna abagoberezi, bakwasi ba nsawo, bawuzi ba munyama, bali ku bitabo mwe basoma. Baluwa Pawulo omutume gye yawandiikira Abeefeso, okitegedde? Ab'Ebbuleeyi, ekitabo eky'omu mirembe. Ensi Uganda teriimu. Tebbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira bannayuganda oba Abafirika teriimu. Okubuukirabuukira gundi waabuukidde n'akusuuza ebyo byo. Okitegedde? Ffe tulina ebyaffe, tulinnyibwako zimalayika butereevu, ate bali ebintu babizza mu bitabo. Okitegedde? Ne mufuuka bakwasi ba nsawo, bawuzi ba munyama, bagoberezi, naye nga mugoberera bikwata ebyawandiikibwa, oluusi ebimu bya bulimba, kubanga omulembe kwaberera ebyafaayo ebyo tewaali bitabo. Tewaali bitabo, tewaali kuwandiika. Kakati abantu bawandiika mu bitabo zi Bayibuli ebintu bye bajjukira, abamu bye bajjukira ne bagenda nga bakuŋŋaanya ebijjukirwa. Kyokka jjukira omuntu awandiika ebijjukirwa oluusi ebimu bibaamu obulimba. Kakati bye bikwata abantu bye baliko olwaliro bye basoma kwe bakubira amavi, naye ate ebitalina byabwe. Okitegedde? Ziri zaali ssente kunoonya abantu be tufuga abatukkiririzaamu, eddiini ne zibuna ensi, ebyammwe ne mubisuula. Okitegedde? Kale nno
N'olwekyo tubadde ku nsonga ya jjajjaffe kawumpuli, obulwadde obwo bwa kawumpuli. Jjajjaffe kawumpuli bw'ajja bw'akula ye yakendeeza obulwadde obw'amaanyi, era obulwadde bwa mulangira bwe bwaddako kituntundu ekyo eky'obunyiivu ekyajjirako ebirwadde ebyo kyegattira wamu n'omulangira jjajjaffe Kabaka Ndawula. Era obulwadde obwo bwali butuddemu babiri, jjajjaffe Kabaka Ndawula, jjajjaffe kawumpuli. Obulwadde obwo bwamulangira bwe bulwadde obwaddako ng'obw'amaanyi ku mirembe egyo, era bwattirangawo. Obulwadde obwakwatanga omuntu yayengeranga ng'omuntu alwadde kamuli, era nga amala ennaku 2 ku 3. Abakulu abo mu kubamanya n'okwagala okubategeera be bajjawo era obulwadde obwo bwennyini, obulwadde obwavumula kawumpuli. Abantu abasinga mulaba ennanda ey'akakobe. Waliwo ennanda ey'akakobe emera ku ttale, eyo ennanda ensajja eyitibwa kawumpuli agenda. Era ennanda eyo abamu bagiyita kinyiya nga omuntu onoga nti kino kinyiye, bagiyita kinyiya. Kinyiya bagiyita kinyiya mu ndwadde ezimu, gamba nga okujja omuntu ku mwenge. Eri abantu abaloga abasajja, tugambe nti muli bakazi 2 mulina omusajja omu, ennanda eyo abakazi bagikozesa okuloga abasajja. N'atuuka ew'omukazi oli n'amunyiwa n'aba nga tamwagala, bagikozesa okuloga abasajja. Ennanda eyo bagikozesa okuddibya amaka ga bannaabwe nga bagigasseemu eddagala eriyitibwa mudibo. Naye sisobola kubalagirira nkozesa ya ddagala eryo kubanga ffe tetuli balogo, wabula tubabuulira ebintu abantu abasinga bye bayitiramu oluusi okuloga bannaabwe. Ffe tetuli balogo, era eddagala ly'obulogo tetulikola. Era omuntu akola obulogo nga oyagala oba kutataganya munno, nze tonnoonyanga era ne waffe tojjanga. Tetuloga, tetukola bintu birumya mulala, wabula tubabuulira, tusobola okubuulira eddagala ntukuga nti omulogo yeeyambisa lino eddagala ne lino okusobola okuloga munne. Okitegedde? Kati ennanda eyo y'akakobe abamu bagiyita kinyiya ng'agenda kuloga. Bagitatagaanyizaako amaka g'abantu nga beeyambisa eddagala eriyitibwa mudibo. Eddagala eriyitibwa mudibo nandibadde ndibalagirira naye okulibalagirira nga sibabuulidde enkozesa era tekibayamba. Ekiragala ekyo kimera kikulira mu nsuku, kiba n'ebikola bya kiragala, era nja kibalagirira nkomaawo bwe ntyo kuba ekyo si kye kyandeese. Kakati abantu abasinga banyiisa bannaabwe baganzi baabwe nga beeyambisa ennanda eyo. Ennanda eyo bagyeyambisa okujja omuntu ku mwenge ng'abadde agunywa, ne gumunyiwa n'agusesema n'ogusesema. Beeyambisa ennanda eyo ne beeyambisa n'obukoola obumuli bw'olusambya. Okitegedde? Obumuli obubeera munda oba bwe twandiyise bu ansa, oba bu ansa bwe buki. Sigamba ansa ng'omuntu wanakubuuza question n'omuddamu ansa, nedda. Waliwo obuntu bwe tuyita bu ansa obeera mu kimuli munda, mu kimuli ky'olusambya. Obuntu obuyitibwa ansa babugatta kumu n'ennanda eyo. Sijja kubabuulira birala, nabyo kambireke. Ekirala kati ennanda eyo nga tuvudde ku linnya liri erya kinyiya, abaloga abamu lye beeyambisa kinyiya, tudde ku linnya lya yekkulu. Erinnya lya yekkulu kawumpuli agenda. Ennanda eyo ebeera ne mu nsuku ez'abantu abakulu abamu. Ennanda eyo abamu bagisimbanga obumuli. Waliwo ekintu ekyefaananyiriza ennanda kye basimbanga ebimuli ekibeera ne munasalebbeedi, si kye tugamba ekibeera ekyakakobe, kubanga ekyo kiba n'obukoola nga bugazi nga buwanvu. Ekyo si kye tugamba. Ennanda eno ebeera mu lusuku, era ennanda eba n'amaanyi matono, teba n'amaanyi ng'ag'ennanda eno eya bulijjo. Ennanda eyo eba n'obukoola bwa kakobe nga bugazigazi bumpi, nga bumpi ddala, ng'era ennanda eno eya bulijjo bw'ebeera, eba ya kakobe. Ennanda eyo bagiyita kawumpuli agenda, abakazi ab'embuto baginaaba. Ennanda eyo bagigatta mu ddagala erigoba amalogo, era ennanda eyo amaanyi mangi nnyo, evumula endwadde ezisinga obungi wano mu nsi z'omanyi nti z'amaanyi. Ennanda eyo yeetengeredde, weewaawo bagigattamukko ebikola ebirala. Olubuto olugaanye, olubuto olugalangatana, ennanda eyo bagyeyambisa ey'akakobe kuba eyitibwa kawumpuli agenda. Oyinza okuba n'olubuto nga lwegattiddwamu ebyooyooyo ebirala
ebitayagala ozaale oba malugu buli alina kyakkoze. Ennanda eyo ekola nnyo ku mbuto ezitaatagana oba ezigalangatana. Omuntu aliko amalogo ennanda eyo nsaale. Omuntu aliko ebintu byotategeera ebintu ebikuluma ennanda eyo nsaale. Okitegedde? Kakati ennanda eyo njawufu ku nnanda y'omu lusozi oba ey'omu ttale. Ennanda y'omu ttale etera kumera ku lwazi, temera ku ttaka. Okitegedde? Mu lusozi emera ku lwazi, ewantu wakuŋŋaanira otuzzi ne wabeerawo ttakataka ttontono, yo bwetyo mwesimba emirandira n'eryoka ekolako akakobe. Ennanda y'oku lwazi y'akakoola kayo kawanvuwamu katini ku nnanda y'owaka. Kati ennanda eyo ye yajjawo obulwadde. Kawumpuli bwajja yajja n'eddagala, era ly'eddagala lyeyawa abantu, era eddagala lyo n'aliteekamu amaanyi, ne gye buli eno lirina amaanyi mangi. Akati jjajjaffe Kawumpuli bw'atyo n'atujjera. Jjajjaffe Kawumpuli amaanyi alina mangi. Jjajjaffe Kawumpuli akozesa enkoko eba ya lujumba ng'erimu ne langi enzirugavu, sseggwanga oba enseera. Eba ya lujumba ng'erimu ne langi enzirugavu. Enkoko eyo eggyibwako ekinsuti kyayo bw'aba ng'agisabye ku kijjulo n'ekolebwamu enkinga ya jjajjaffe Kawumpuli. Jjajjaffe Kawumpuli aba n'effumu eppeese, ate jjajjaffe Kawumpuli aba n'effumu erikwatibwa erikoleddwa mu nkinga. Jjajjaffe Kawumpuli enkinga eyo bwe baba bagikola basiba ebyoya ebyo ne babiwanga mu muti omusaala ogw'abalangira ne bagunda bulungi nnyo, ne bagiwunda bulungi, bagiwundako ensimbi, obutiiti. Enkinga eyo jjajjaffe Kawumpuli ekola emirimu mingi, era jjajjaffe Kawumpuli bw'agikwata talemwa kirwadde kyonna kijjidde ku muntu. Era Kawumpuli amaanyi g'alina mangi nnyo, gasingira ddala amaanyi g'ejjembe, kuba Kawumpuli bw'abanga ajjanjaba amayembe gonna gamuba mabega we gonna. Era embuga ezimu ku buzaale bakimanyi bulungi nti Kawumpuli jjembe. Abamu okitegedde, kuba Kawumpuli waba yatabuse mu mbuga nga yasse obulungi asobola n'okukwata ekirogo ku muntu, birogo abikwata, kubanga bw'akuteekako enkinga eyo mu kyenyi oba n'agikuyisaako ku bibegabega oba mu mutwe, oyinza okusanga nga enkinga eyo ekuweekuddeko buli kintu ekyazze kikusumbuwa, era n'oddayo nga owewuse. Kale no oyo ye Kawumpuli. Bw'aba alamula alina okuba n'enkinga ye. Era Kawumpuli waba tannakkalira bulungi, kwe kusanga nga omusawo abeera atudde ne Kawumpuli eyo nga talina nkinga eyo. Enkinga eyo eva ku nkoko yennyini gye mweriiridde ewammwe mu luggya lwa lubaale wammwe, kwe kuva ebyoya ebyo. Jjajjaffe Kawumpuli amaanyi alina mangi. Ku kitundu eky'obuzaale akkanga omusambwa, ate waliwo akatuntundu akookusatu mwakkanga ejjembe n'akolanga amayembe ne yeekweka n'atabeeyoleka ng'omusambwa, n'abeeyolekera mu kitundu ekiringa ekisirikale, ye Kawumpuli. Kyokka ku lubereberye ffe tetusamirira oba ensozi ffe ze tusamirira, Kawumpuli ffe tasobola kutweyisizaako nga jjembe. Kawumpuli asigala lubaale. Ffe ku lubereberye lwe tutambuza oba lwe twatambuza oba lwe tutuddemu, Kawumpuli asigala lubaale. Era ffe Kawumpuli tumuyita lubaale so si musambwa. Ku kituntundu ky'obuzaale ng'omusawo yateeka wali embuga y'abajjajjaabe nga musawo, Kawumpuli aba musambwa. Ekyo ekitundu kirala, ogwo mwaliriro mulala. Bino atabimanyi tasobola kubimanya, bimanyibwa abimanyi eyategeera ebyama by'emisambu eby'omunda. Okitegedde? Ku buzaale ng'osamidde lubaale, Kawumpuli akka nga musambwa, ate asobola okubaleka n'atakka ng'omusambwa n'akkanga ejjembe. Kawumpuli aba n'eddiba lye kwatuula, era Kawumpuli alamuza nkinga. Ekisingo kya Kawumpuli ye lwaki mmenyeka ne bino ebintu nkati bano abantu kakati jjajjaffe Kawumpuli ayita ne Nnaalongo omukulu, maama Naabayego, bagambye oli wa ddembe okumuyita maama Nanjego. Jjajjaffe Kawumpuli ku mwaliiro gwe teguboola jjajjaffe Muwanga. Abalangira abo bakolagana nnyo era bakkaanya nnyo, era abalangira abo bakulu mu buyinza bwa Kabaka bulamu. Jjajjaffe Muwanga mu Bwamuwanga mwatudde
obukulu bwe mwabwoleseza kuba yawanga ne kabaka era ye mulangira omukulu yandibadde atuulidde ddala ku mwaliiro ogumu ne jjajjaffe Kawumpuli era nga jjajjaffe Kawumpuli byonna bakozesa kumpi ebintu ebifaanana gamba nga endeku eŋŋunda tebaawula ndeku era endeku emu gye banywerako kujjako ng'osanze byoto nti kiri kya Kawumpuli kino kya Muwanga n'osangako endeku ez'enjawulo naye endeku ebeera mu kasubi eba yaabwe bombi abalangira abo era omweso gwabwe ogukebera guba gwa Kawumpuli ate guba gwa Muwanga. Omweso gw'empiki guba gwa Kawumpuli era guba gwa Muwanga. Gwawula nteeka, waliwo oguteekebwa mu nnya, waliwo oguteekebwa mu bbiri. Okitegedde? Ebbiri za Kawumpuli, ennya za Muwanga. Omweso gw'empiki omubajje era bagugatta. Okitegedde? Omweso gukebera abazzukulu, guno omusawo gwakebeza abazzukulu nga batudde abakebera era guba gwa Muwanga era guba gwa Kawumpuli, tebagwawula. N'olwekyo abo batudde ku mwaliriro kumpi gumu. Era ennyumba bw'ezimbibwa butuukiro, oyinza okusanga embuga ezimu nga bakugamba ya Muwanga naye era toyinza kusangawo ya Kawumpuli wali ku bbali. Kitegeeza nti ennyumba eyo eba ya Muwanga naye nga ya Kawumpuli. Era bw'osanga ennyumba ne bakugamba nti yo ya Kawumpuli, Muwanga ate tasobola kusaba nnyumba wali ndala, wabula Muwanga alina ennyumba ye ey'ekyama. Ennyumba ya Muwanga eba ya mwamba. Ennyumba ya Muwanga oluusi musobola ogisereka nga ya sitoowa, ye nnyumba ekolebwamu emirimu gy'amayembe. Ye nnyumba ya Muwanga enkulu, naye ennyumba ya Muwanga enkulu eyo yagirekera basirikale be, basajja be, ye nnyumba ey'ensonda ennya. Era ennyumba ya Muwanga tesobola kubeera ennyumba ya Muwanga eramulirwamu amayembe mu butuufu bwago yandibadde ya nsonda nnya. Ensangi zino oli bw'asanga omusawo ng'alina ennyumba ey'ensonda ennya nga bagamba nti oyo alina kifaalu, naye mu bulambulukufu ennyumba ya Muwanga ya nsonda nnya era ennyumba eyagirekera basajja be mu bw'amayembe n'atuula ku mwaliriro ogumu ne jjajjaffe Kawumpuli. Kawumpuli yaloosa abantu Katikkiro Charles Peter Mayiga kuba Kawumpuli ye Katikkiro w'obutalabika, Obwakabaka bulamu ye Katikkiro, ye Mukwataddamula, yalamula Kabaka by'atalamudde ye Kawumpuli. Okitegedde? Era ye kkubo era yakulaga ekkubo mu Bwakabaka bulamu era yasobola okuggulira amakubo gonna mu Bwakabaka bulamu. Jjajjaffe Kawumpuli atudde ku mutala Buyego era ng'olubiri lwe luteredde entende era gye bali abantu abatabaazi abatambuza ensonga ze mu lubiri olwo. Jjajjaffe Kawumpuli ye Katikkiro era mu buliwo obwensi osobola okubeera nga weebase n'oloota Charles Peter Mayiga Katikkiro oba toloota oyo era tosobola genda n'omulandukirako nti ssebo Charles Peter Mayiga Katikkiro nakuloose nedda. Ebintu bw'oloota omwami oyo oba oloota jjajjaffe Kawumpuli kkubo. So tekitegeeza nti Katikkiro Charles Peter Mayiga aliko Kawumpuli nedda, wabula ekitiibwa mwatudde ani nannyini kyo mu butalabika. Aba Kawumpuli jjajjaffe Sseruggula Miryango Sserukerera bw'oloota Charles Peter Mayiga oba oloota jjajjaffe kkubo Kawumpuli. Alina obubonero bungi, aloosa ebimotoka ebikola enguudo singa oloota tractor ezirima enguudo, oba olaba jjajjaffe kkubo Kawumpuli singa olaba oluguudo nga kuliko ebimotoka ebirulima, oba olaba jjajjaffe Kawumpuli kkubo singa oloota bitractor ebyenjawulo, oba oloota jjajjaffe kkubo. Ate singa oloota ekkubo nga lirimwa mulimu bitractor naye ng'ate waliwo omwala ogutindirwa, olwo ate jjajjaffe Kawumpuli kkubo aba alimu Obwakabaka Wannema. Kabaka Wannema enguudo bwe zirimwa yaziteekamu emyala oba emisanvu. Kati ye nannyini ntindo. Kabaka Wannema w'omuwera omuggo n'omugaa nkusaba oggyewo obulemu obubaddewo onzize mu Bwakitinda otindire emyala, ebiwonvu, emigga. Kabaka Wannema mu nguudo, mu kulima enguudo jjajjaffe kkubo Kabaka Wannema tabulako. Kabaka Wannema dipatimenti ye kutindira emyala egikulosinga mu nguudo, yatindira ye nannyini ntindo ye Kabaka Wannema. Eyo kitegedde wano wonna nga mulema ekkubo lyo liba ffu, wabula bw'omutegeera n'omuwa oba muggo oba biki oba ebintu by'oba effumu n'omusaba ave mu bwa Wannema akuzze mu Bwakitinda. Abantu kati kankome wano ebisigadde tujja kubiraba. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.